kulamusaako ne mbabuuzaako. Obadde okimanyi nti okulayira kwa President Museveni kuli mu giya? Yee. Okulayira kwa President Museveni kuli mu giya. Okulabikana ddamu okulembera ekisanja oba kinaba kisanja kya kumeka nze naawe. Naye nga kati abagenda tuyingira emyaka 40. Omukulembeze eggwanga agenda kulera nga 12. Ntegeddeko enteekateeka ziri mu giya bakola kwezi ensonga ali mu State House. Balabika ekintu bakivuga wanuwe to make sure nti bakigusa gye kiraga. Era nga twogera enteekateeka security balance gyongero ginyweza. Bagenkya bagenda okujja, bagenda kujja ludda wa n'ebirala. Okwakwa nako kukulayira okuze kubeerawo okw'enjawulo. Kuno okulayira kugenda kubeera kwaffe abasaamusaamu. Si buli omu. Kugenda kubeera kw'abatono ba VIP. Ng'era abakulembeze ab'enjawulo bagenda kuba bafeecharinga ku mukolo guno. Ntegeddeko abakulembeze nga Munangagwa ono nga we Zimbabwe ajja kuba okiria subira abakulembeze ba East African Community bonna Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, you expect them to be here. President wa DR Congo Felix Tshisekedi ono erono situlo kati ye chairman wa African Union agenda kuba naye afeecharinga n'omuyimbi Akon akomawo kukulayira kwa president. Ye yasaba omukulembeze w'eggwanga n'amugamba waayo okulayira kwa kwaddi nti nga 12 ogw'okutaano nti kale ojja kuba osobola okuba nga mwanatu ojja era omukulembeze n'amugamba naye obeerangawo yamugamba nsaba mbeerewo nkuyimbira akayimba kasaloni abanga nagendamu ebira luyimba kize naawe naye nga bigenda beerawo nga 12 kale ebinaena tubyajjukiza amuze okuba nga mbimanya. Simanyi lwaki babyogeddeko leero ng'ennaku bbiri emabega ow'ekyadi Idris Dibbe baakamala omuso n'ekyasi mu firudi. Kale nno byebyo naye nga okulayirako wano kukugenda mu maaso osaagala mwerabira w'ekyadi ye abaana bamugamba tojja kulayira ng'abalowooza asaaga ate yalayidde ero ndowooza omusajja w'ekyadi emmundu yagize kale akabinja ka fakiti n'agenda mu firudi akube emmundu omwana amusuna essasi mu mugongo n'alabye ku kifaananyi kye echa mulambo wengo mwana achikubi echaasi muganda wange naye bibe bili eyo bizibiri mu Africa nsonga zo okulembeze luwamfu ere nyike eri mu Africa anu olwo okulembeze naye nga abagira ina remu abagira President Museveni omukulembeze wa mu President Museveni alabika ntagenda kulayira sawa yonna nga bw'okiwulira omukulembeze wa Uganda nga 12 teka bazitaddewo era nga ebintu nga security batazo binyweza buli kimu kubanga nabo si be bali obulungi they have some threats mwuri la wajaba biogera. Mbana biwe la kulaida, mbana biwe la kujira. Kale, katubilinde, tulabele ujibina guwela. Nze wa suyumani uluwa nyokwa nga mtu guwela. Kimela, sangala mwela bine ni presenti. Okusinja kacho kwebio kulonda. Kaga mati ya wangula. Okulembezi ya wangula, haba mfugani ya kuminomu. Nadiru wa Robert Chagula njisentamu. Naba la haba mgovili la ukademuyo. Ogulu mkademuyo ni ngatano nezi guwamu. Mbu ya bufuna. Okusinja na kwerekto komishoni. Eda nevitundu atano mu plus. Mbona bina bifuna kale no chechonze wa Emmanuel mwe bali nyoko nga mtukobera.